Side. Who looks younger, me and you? Are you telling the people? Bana mukuba amasimu, nze ne Muwanga, ani asinga obuto okunyirira? Gwe ebizibu byo bikaddiyiza. Nze ne gym nnya, gera mu gym zange. Nina money. I'm a married man. Of you, you tell me of you. Bane mukuba essimu, nze ne Muhoozi, nze ne nono, ani asinga okugirira? Twalyako bye twalya, ebyasigala byaba musaayi muto. Twali basajja baali baagala endongo nga bwedenga n'okujaga mukerere n'amwenya n'okumwenya. Tunulira omusajja, amasuti gakuba nga era nze nkyali munyenye za Kampala, Kampala man. Twalyako bye twalya, ebyasigalira byaba musaayi muto. Twali abasajja baali baagala endongo. Nze nva mu family engagga. I come from a rich family, sikaddibwa na gym zange. Twalyako bye twalya, ebyasiga aa nze nalemerawo ndya, nkyalya nakati, nkyalya nakati. Kakati banange mukube essimu. Ono agamba nti nze nyipesinze Muhozi omuto, am 67, but do I look 67? No. But Muhoozi find I'm a man with money. Deal with you instead of dealing I come with from me. Rich family. Fika kweri si ya kikwaso. Nabagambye nti, nabagambye nti achenji nawangula n'ekikwaso kimukuba mu figure. Mirundi tu. Twalyako bye twalya. Ffe nze sinnalya, sinnakuta. Kakati gwe Muwanga bwolowooza nti Muhoozi sijja mufunamu, olimba. Tuula. When President Bush retired, he appointed Kenny, waliwo omusajja bamuyitaani, to advise his board. I can be a Muhoozi's minister, but Museveni has evaluated me using the microscope eyamukoddomi we. Museveni yalowooza nti nange bansuula kasasiro, ndimbwa advisor 1.7, nswere amazzi myaka 10 wendi. Twalyako byetwalya, twalyako byetwalya, ebyasigalira byaba musaayi muto. Lwaliro drunkard, lwaliro drunkard. Abaganda bagazaaluma bigere, omwoyo gutegeera envunza eruma obwongo. Mubasoga mugamba mutya? Nze mutamiivu anyumirwa engoye, bagala nakungula, ngenda kumodelinga. Kati mama, tata wange yawasa omukazi omulungi nebazaala omwana ayina figure. Mirundi, tuli kuki leero? Nedda, ati nabalabye ku kamukati, omwana yayingiddewo, Muwozi yayingiddewo, obadde oyagala kunjerega.